Yasani radda kubanga muteketeke kubanga wa mutindo kubanga awuliriza kubanga akuma kubanga aina consequences enkulu zaakiikirira nga nange zenina zenkiikirira n'abalala bweba omuntu abane consequences zaakiikirira amanya n'omulala bwoba olina ekiwundu omanya n'omulala bwowulira mu kiwundu kyo naye bwakolaki bwawulira mpuuga avudde wansi nga mwana musamba nnanda tali mukwekuluntaza tali mugamba nti yedda songwamulunwe tali mugamba nti oba kiki tali mugamba nti oba kino naye abala bagamba owaffe tasobya owaffe tagambwako owaffe takola nsobi owaffe tawabulwa kakati oba mwemusobeni naye agamba nti yetu abanyankole bagamba nti muhabulwa ate naawe ne wetuuma mutawabulwa then who will give you the leadership omulamwa ge twazimba Modipiri Union, People Power, Nupu, Waika. Naye mukuyika ne tutuula, ne tugamba ne tujja kugwamu maanyi. Kubanga waliwo ebintu ebikolebwa, ng'abantu baagala bajja ku mulamwa, baagala kubajja ku baagala bajja bamala mu maanyi. Naye ffe, si ffe bantu. Womala gasule bali sife bantu womala gamala mu maanyi fe twajja tumaze ko olunaku lwaleero tuzeemu okuzimba omulamwa omupya tuzeemu okuzimba omulamwa omupya ogwekwetungatunga eyo yonna mbadde mbayita yitamu nga mugamba bannange ekintu kyafa abakulembeze tetukyabalaba tetukyafuna mitingi tetumanyina kitebe ki kyetugenda oba tugende najja nankumbi oba tugende katonga oba tugende nuwe simanya kavule oba tugende ku DP netubagamba mwogira mulinda tufumba mwogira mulinda tukola ki kakati ndoza mulaba ebibala tutandise okukola ki okufumba omulundi oguwedde twali tulowooza uganda tugenda gifunira obukulembeze obutuufu twateekateeka okufuna obukulembeze obwensa okuva ku pulezidenti okudda ku bamemba ba paalamenti okudda ku bakansula wansi yonna yonna ku miruka gyenjogedde paka ku LC1 ebyembi bannaffe baatusala ensawo mu kifo ky'okufuna abakulembeze ab'ensa twa endingapu na baozambe mwabaise bozambe twa endingapu na ba ozambe ozambe presidential candidate ozambe member of parliament ozambe kansala